Jebuji ya yonga tumazo kujako mwami Museveni. Tujia kwevuganya nebibine vyo na kwevuma tuwevumi. Nye kusawa ya kakati tuweta aga kujia muti mkubo. Omuti kwe tulino kujia mkubo baguita state capture. Egwanga ya fewali tuwamba ku. Tetuchi alina gwanga. Beyond that, tulino kwevuganya. Ni ato kwevuganya tewe zanti muyomba. Ejo ulira bagama mbaba zungu, bayi genkola ya vina vyo bufuzi, batulane kuchai inga bavakayana. Kubanga tebali mu state capture. Ne omuntu ova kunkola bala mchakola abana bafenti, nye nawe chai, nti gonsange kuchai ne bala mu, oloku bambu demonstrating ambu notetu, ebyo bufuzi simpalana. Kubanga tiyo ayagala kunzita, ntulena ye. Nesi inga to disagree nzenga ya gamba. Tivanangi, tuzimbe olugudo lw'eggaali nga nze nga maneda tuzimbe kisaawe kya nnyonyi. Bwe tutakwatagana kwekyo, bwe tuva mu parliamenti tusobola otuula ne tunywa chai. Naye ekintu kino, it's about life and death. Kituufu. Banafu abamu baagala kututta, baagala tukuumira makomera. Kakati, oyo sisobola na gamba, mbuna ate ebyobufuzi temuli mpalana mulimu. Awo, ebyo sina byabufuzi, ebyo byakitujju. Kubanga abantu ekigambo bya bufuzi nacho tebakitegeera buki bulungi mu Uganda kibiyisiddwa tugamba n'abana ntogenda nga bya bufuzi which is wrong. Buli muntu alina kubiriza mwana we kwegatta mu bya bufuzi so si mugamba nti mwana wange togenda nga muki mu bya bufuzi kubanga omuntu oganti togenda bya bufuzi abanga gamba togenda mu leadership y'ensi yo. So, mkulaze nti ebyobufuzi from home, exactly okuva makago, tulikuchi? Kuyabufuzi. Waluo ligwe nalaba kubesimu na hafu mamu nebi gambo. Kama mumu ze. Yeseo, ndi kuprogramu. Kali birete. So, chenja galo kugamba nti. Abantu babadde babuuza honorable gamba chikubana bakoze we chibina first of all onze sikirimu ndi wa NUP attendi comfortable eka weberi ye bibulayo njagala tubitereze wow ne ndoza ntulina obutereto ngera buli makago nagabera mu ebyago NUP eri pulutalo lwenjagalira ddala olw'okwenunula kati wapawa abantu abalala abalina political parties nga nafe wetwajja ne tutandika ekibiina ne tutayingira bibiina byabwe kubanga kyali badde kizibu nnyo omuntu gwe bayita kyagulanyi sentamu okuyingira ekibiina kyonna ku byaliwo n'akireka waggulu okuyingira kwe kwali kiyuziza twayagalako fawa abamugamba tugamba mawuti no kyagulanyi ayingire wano abere presidential candidate w'ekibiina nga goli president w'ekibiina nga mawu alabira ddala okukuba kumusalako omutwe kubanga omutaddeko tiimu tebereza tiimu eno yona yona eri mu NUP singa yagenda ne channelinga mu kibiina kyonna awantu ne bwe twaligenze mu kyamugisha muntu nayo yenyini twali mulese ye yenyini twali mulesewa. So bagamba omuganda agamba tovumirire egwa wala olwedda n'okola ki no sakirayo ololumanyi madamu tichasirumanyi omuganda agamba bajaja balugera nti tovumirirange gwa wala echi enkuba kati nembera wano nenengere enkuba ngetonye ekisoga nti si kirungi nze gama ndi katonda wange enkuba ojitonye seza kisoga wane mukono tetonye because nsobolo okusakayo kuba ekifaananyi mugisha muntu bwe yali atandika anti waliwo ebigambo bingi nnyo abali mu FDC bye baamwogerera ne kati abamu kubo kyangu nnyo okulagana ne anti okusinga okulagana ne FDC era olwaleero kati bwe tuba tulina ebibiina bye tukuba akaama ne anti tugikuba akaki akaama abantu ne baba tebeegasse nange bo ne beegatta bokka kasita babeera balwanyi balungi nange nfunamu ekibi be beegasse nga babi n'ebigendererwa byabwe nga biki kakati ebigendererwa byabano tubimanya tutya pulezidenti waffe yaleeta olupimo olw'okumanya abalungi n'ababi yagamba tunaabategereranga ku bikolwa byabwe.
tunabategereranga kubiki kubikolwa byabwe tewali yo lupimo olulala kakati buli batandise ebibiina by'obufuzi tujja bategerera kubiki kubikolwa byabwe bwe banatandika waliwo ennaku ezo omuntu yazze mu bukulembeze n'ebikolwa bye bitandise okumulaga so na kakati wano abantu tubagambe nti mwegase ndiye ekibiina bakiyita nti people's freedom people's front for freedom PFF akabonero kafe simu engombo ya fe halo get on the network get on the network for liberation something like that fine tunabategerera kuki kubikolwa byabwe kubikolwa byabwe